Olwaleero akakiiko k'ebyokulonda kakutte olunaku olw'okubiri era olusembayo nga kasunsula abo bonna abaagala okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga lino era leero kasunsudde abantu munaana. Kasookedde kwa President wa National Unity Platform oba NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ku ssaawa nnya zennyini ez'okumakya. Kyagulanyi atambudde n'abantu kkumi nga akakiiko k'ebyokulonda bwe kaalagira era abamusembye okwesimbawo kubaddeko omubaka wa Manjia County John Baptist Nambeshe, omubaka wa Metiana Municipality Francis Zake, omubaka wa Bujuli Municipality Asmani Basalirwa, owa Makindye West Alan Sewanyana, omwogezi w'ekibiina ki NUP Joel Ssenyonyi, muganda we Nyanzi Ssentamu, wamu ne mukwano gwe era omuyimbi Nubian Lee. We'll ask at this moment the proposer and the seconder to present to the chairperson the returning officer for these elections. Oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okwekenneenya ebiwandiiko byonna nga byebyo, ssentebe waako omulamuzi Simon Byabakama alangiridde nga Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'akakasiddwa mu butongole okuvuganya. Therefore, I, Justice Byabakama Mugenyi Simon, being the returning officer for the nomination of presidential candidates, declare that Kyagulanyi Ssentamu Robert, a duly nominated candidate in respect of the presidential elections 2021, he having fulfilled the nomination requirements under the Presidential Elections Act 2005 as amended. Nga bwe kibadde ku bonna abakakasiddwa okuvuganya, ne Kyagulanyi aweereddwa emmotoka wamu n'abakuumi abalina okumukuuma ng'akola kakuyege we wakati mu kwetegekera akalulu ka 2021. Is to hand over the security vehicle to the aspirant over there, and after that we shall, but mind you, this vehicle already has a driver. The commission has secured a driver for that vehicle, and secondly we have also secured for you security personnel who will be accompanying you wherever you are going. Mu kwogerako eri eggwanga amangu ddala nga yakakakasibwa, Kyagulanyi Ssentamu asuubizza nga bwagenda okwongera omusaala gw'abakuumaddembe okusobola okubaagazisa omulimu gwabwe singa anaaba awangudde obwa pulezidenti. I intend to increase the pay of the security forces. Let me say that again. I intend to increase the pay of our security forces. The pay of our soldiers, police officers and prison officers is so miserable. It must be improved. Ayongeddeko nti ebyobulamu, ebyenjigiriza, ebyobulimi, science ne teknolojia nabyo singa abaalidde obwami abawa kubitereeza. Amangu ddala nga Robert Kyagulanyi Ssentamu amaliriza okusunsulwa, Willy Mayambala yazeeko. Ono yesimbyewo nga independent era amangu ddala nga asunsuddwa naye ayogeddeko eri eggwanga n'asuubiza nti singa bamwesiga ne bamuwa obululu abakulembere wakukola na buli omu ku lw'okukulaakulanya eggwanga. Asuubizza era n'ategeeza nti amaanyi wakugateeka mu byobulimi wamu n'ebyokwerinda by'eggwanga. Akwatidde DP bendera Norbert Mao naye asunsuddwa leero era ono ono waafuttewo owa FDC Patrick Oboya Moriat yazzeeko era ono awuniikiriza ababaddewo bw'ajjidde mu bigere kubenga toze poliisi yazimuggyeeko bwe yasoose okumukwata ku makya ng'agenda ku kitebe ky'ekibiina kya FDC e Najjanankumbi. Ono asembeddwa omubaka wa Kira Municipality Ibrahim Ssemujunganda, ssaabawandiisi wa FDC Nandala Mafabi, Salamu Musumba ne Waswa Birigwa era okakasiddwa n'avumirira ebikolwa bya poliisi ebikedde okumukolwako. Asuubizza okulwanyisa enguzi nti era manifesto ye wakugitongoza mu ssabbiiti emu mu disitulikiti y'e Soroti. Abalala abasunsuddwa kuliko Fred Mwesije nga ye agamba Uganda yeetaagamu Katonda yekka etereere. Omukyala omu yekka ali mu lwokaano luno Nassekalembe yagamba nti essira wakuliteeka ku bakyala n'abaana ab'obuwala. Omusumba Joseph Kabuleta naye aliko by'asuubizza. Political parties are not the solution or the answer to this nation. Good manifestos are not the answer to this nation. Character assassination is not the answer to this nation. Wealth or finances are not the answer to this nation. There is only one answer and solution to this nation, and that is God. Leadership that is all inclusive of all the great nations in this country, Uganda. The 56 of them. That is why our mission is to the 56 tribes of this nation. And our slogan is leaving no one behind.
nti nze ojja kumpa akalulu bwona omala okukampa ojja kuddamu kundabira mu waleti yo. Bwona olaba waleti yo ng'etandise okubaako n'ekyeyogera ekyamaanyi ng'etandise okuwuluguma manya nti kabuleeta atuuse waawo waali awo. Kabuleeta aleese kuba kabuleeta aleeta ssente, kabuleeta aleeta bugagga, kabuleeta aleeta mirembe. Akakiiko olwaleero kakomekkereza ogwako ogw'okusunsula abo bonna abeegwanyiza entebe y'obwa pulezidenti era bonna omugatte abasunsuddwa bali 11. The commission will be making an official pronouncement on the period for conducting presidential campaigns as well as the polling day for the presidential elections 2021 in accordance with the sections 16 and 21 of the Presidential Elections Act. This will be done in the course of this week. Shamim Naiga, Delta TV, Amasokolom.